to go in parliament. To go in parliament. Ekyo kyekirooto kyange. It is my dream to go in parliament. To go in parliament. Ekyo kyekirooto kyange. W'ebirooto kino kyekirooto kyange. Saawa zino ali mu maziga. Anti ow'emupi wamuyita mu ngalo. Yatugamba nti kaakomewo mukeero si wano abalageko nti yeeye empologoma y'e Katooke. Wuuyo ali mu kkaaba maziga kubanga bw'atunula ku layini talabawo bamusimbye ku mugongo. Nga na bulijjo bamusuddiya nti ssebo gwe abasinga abalaba ku layini yawa NUP. Yasala eddiiro n'ava mu NUP n'adda mu PLU. Ali mu kwetonda abagamba kino nakola kyaki saamanya. Tutunuulire akalulu tutegeere abantu be baani. Akuwaliriza okulinnya bw'ogwa yakuyita kaddi wa nnema. Laba vidiyo ggwe. A few moments later. It is my dream to go in parliament. To go in parliament. Ekyo kyekirooto kyange. Ekyo kyekirooto kyange. Yingira parliament kitali njagala. Nze n'omusaala ne bandigututte ng'odda. Ekyo kyekiri e Katooke mu municipality y'e Nansana. Oyo gw'olaba ye musajja ow'ebirooto Kaweesa Stephen abadde ssentebe w'ekyalo ekyo ekya Katooke. Ono nno gye buvuddeko yali ayagala kwesimba ku bwa MOP bwa Nansana Municipality. National Unity Platform
n'etamulabamu maanyi n'emumma kkaadi. Yavaayo ng'akaaba ng'avumirira NUP. N'abagamba nti okubeera MP kibadde kirooto kye ng'ayagala agende mu Paalamenti alage amaanyi ge. Era yavumirira NUP nti bakoze bubi omumma kkaadi. N'agamba nti kkaadi batunda ntunde. Balekerera abalina amaanyi nga basobola okuwangula gurawundi, kkaadi ne baziwa abalina ssente. Olwaleero tubadde mu kalulu ka LC1. Yakomyewo addemu yeesimbewo ku LC1 ate oba Paalamenti yagaana yamuyita miyaganya gya ngalo. Naye ne ku LC1 bamukubye akalulu. Ebivudde mu kumukuba akalulu kuzirika. Wuuyo bawujja mu wujje. Eyatugamba nti amaanyi agayina ne constituency abadde agisobola. LC1 egaanye. Mbagambye nti LC1 eyagala kumwettira. Wuuyo azirise. Abo boolaba tebali mu muyamba. Ne bali mu bikujjuko nga bagamba nti ow'ebirooto LC1 wemwettidde. Anti yagamba nti kkaadi baatunda ntunde eya obwa MP. N'atugamba nti ye yali alina obuwagizi okuva mu constituency yonna. Kati ate ekyalo kimugamba nti ffe obuwagizi bwo tetubulabaawo tobuyina.